Otuse Alice, you're welcome. Exodus, you're welcome. Mariam, you're welcome. Bamikwano mwebale kujja mwenna. Nsanyusa okubalaba. Katonda mulungi ow'ekisa yeebazibwe nnyo abakuumye okuva lwe twayawukanye olunaku lw'eggulo tuzzeemu tukomyewo tusisinkanye nate. I opened your eyes. Thank you so much. I give the glory back to God. Ekyo nkyebaliza Katonda. Exodus. Ekyo nkyebaliza Mukama era ekitiibwa nkiddiza Mukama. Waliwo omuntu gw'oyogera naye n'agamba munnange wire ekigambo kyo kyekyakola bwe kitinze sina kigambo. Ekyo kigambo kya Katonda. Ekyo kigambo kya Katonda nze sina kigambo. Sina kigambo. Ekyo kigambo kya Katonda kye kyakubikkula amaaso. Era tusitule ekitiibwa kyonna tukiddize Mukama. Bane mwenna mwebale kujja. Namuyanja Rita, you're welcome. Claire, you're welcome. Cindy, you're welcome. Banange mwebale kujja mwanguweeko. Tudduke emisinde kubanga ebiri waka bingi nnyo ate byonna njagala obyogerako. Bible and politics as usual. Olwaliro ennaku z'omwezi ziri 25 omwezi ogwokutaano omwaka gwa 2021. Bingi nnyo ebiri ewaka naye sharinga video eno. Enamba yange eri +974 33939639. Yes, wonna wonkubirira nsobola okukuddamu ngezaako okulaba nga nziramu buli muntu abeera gwe ne bw'ogikubako ng'eri bize etera nnyo okubeera bize. Leero waliwo omuntu gwenjogedde naye ku makya okuva zibadde ssaawa 12 awo zibadde zikyali 12 zigenda mu emu kuva ssaawa eyo paka ssaawa 4 nga njogera n'omuntu omu. So gwe ne bw'ogikubako ng'eri bize tofaayo. Nze bwe ndaba missed call nkukubira. Kasitebeera ya WhatsApp sikukubira ku direct kasitebeera ya WhatsApp mba nsobola okuddamu ne nkukubira. Messenger, email mbanja kukubira. Yes, njagala kwebaza Katonda omulungi ow'ekisa abakuumye. Njagala kwebaza Katonda omulungi ow'ekisa akola omulimu omulungi mu mitima gyammwe ne mu bulamu bwammwe. Ebizibu bingi tubiyitamu naye twebaza Katonda kubanga tubiyitamu. Weebiri naye twebaza Katonda kubanga tubiyitamu. Gwe kyoba okola kiri kimu, tegeera Katonda wo. Gwe tegeera Katonda wo. Kirungi nnyo okufunayo omuntu akuwanirira mu mwoyo. Kirungi nnyo okufunayo omusumba wo. Omuntu yenna funayo omuntu akuwanirira mu mwoyo gw'omanyi nti tagenda kukutomeza. Ekyo kirungi nnyo. Musobola okwekwata nga 2, 3, 4 buli omu n'aba musumba wa munne. Ne mwekumaakuma nga bwe mulinda Katonda nga bwe mulinda ekiddako. Abayigirizwa bo bagenda ne beggayira mu kisenge kya waggulu ne bagamba katulindire wano omwoyo. Katulinde tetumanyi kiddako. Ebintu bya bunkenke abasajja batunoonya batutta embeera si nnungi naye mugire kumire wano till further notice. Mwekumeekumaawo nga ne Katonda bw'ajja awana abasanga mulindira awo. Temukkiriza batomeza. Praise God, praise him, my daughter Sylvia. Nsanyusa okulaba mukwano weebale kubeerako. Mukama yampadde ekisa nazadde n'abaana nnyina abaana oyo mukulu wa Ebeneza. Ebintu bingi nnyo ebiri ewaka. Kwata Bayibuli yo newe wandiika owandiika ekitabo ky'okubikkulirwa essula 3 olunyiriri tuve ku lwa 14 olw'e14 olw'e15 n'olw'e16. Eyo yemu ku kkanisa eri ze saamalayo twasigazayo ekkanisa 2 naye nga neebuuza lwaki ekkanisa zino sizisomesa. Laba bwe zifiitinze olwaleero emu ku zo efiitinzeewo katugigendemu. Nabadde sigisuubira kugisomesa kati naye ngenza okulaba bwe mbadde nnoonya Bayibuli leero Mukama kiki embeera eri ewaka eriwedde. Sebo okujja okwogera bino ebintu nsooka kusaba ne mbuuza Mukama ne Mukama embeera eri e Uganda eno mu Bayibuli tugisanga wa eri ludda wa tugikole tutya Mukama. Ogenda okulaba kyosoma nga Mukama alina byagamba awo ogenda obiraba nga yembeera yennyini eri ewaka. Kakati kwata Bayibuli yo newo owandiika ekitabo ky'okubikkulirwa
Revelation chapter 3 verse 14, 15, 16 ezo ze tugenda okusomako awalala tujja kuddiira n'omulundi omulala. Bingi nnyo ebya sipiika biri eyo. Abasajja batwesibyeko. Mbadde wano waliwo munnanga angambye jangu ontaase ku basajja nti kiki abasajja bandi bubi ku Facebook bagamba NUP eyo NRM nti era mugenda kwejjuukiriza mwenna ng'omusajja bawafuze 50 year master planning etuukiridde lwa NUP yalonze sipiika omukyamu. NUP yalondedde NRM. Nyina byenjogedde naye mu kabokisi ne mugamba bakulimba wamma bwebiti ebyo bibadde bibi naye n'ebyo nabyo ngenda bikoonako. Omanyi nze nebaza Katonda waliwo entalo ezimu nga tetusaana kulwana nnyo ng'ezimu Katonda azikulwanira ng'alukuwangulira tonnaba kululwana. Bayibuli bwetugamba olwo luyimba edda twaluyimbanga kulakuba nti ebintu byakyuka. Waliwo Yesu byankolera nga simaze nakusaba, waliwo Yesu byankolera nga simaze nakusaba. Yes, waliwo ebimu Mukama byatulwanirira awo nga tubitegedde nabitegeera. FDC gyensoose olwo nno gundi video etandise oba I don't know. FDC yajja nereeta speaker Ssemujju Nganda. Njagala nnyo Ssemujju Nganda kino nkiddamu. Ssemujju Nganda buli lwayogera ayogera magezi meereere. Era tomuyitangako ng'ayogera Ssemujju naddala ng'onyumirwa ebyobufuzi. Bw'omulaba ng'ayogera tomuyitako sooka owulirize Ssemujju kyagamba. Buli lwayogera ayogera magezi. Naye wabaawo ebimu ebimuvuga olw'ekibiina kye ekyo ekibiina ekyo kya gundi ekyo ekya FDC. Baleeta speaker nga balowooza bamulese kukuba NUP. Bamuleta kukuba NUP era nga bagamba katulabe NUP eno egamba mbuno b'opposition bagamba mbuno b'opposition kakati tulabe tubaleetedde speaker wa opposition wuuyo mumulaba nammwe mumulaba wuuyo katulabe kati NUP bakulonda ani Ssemujju Nganda abakufuna obululu obuwera 40 oba 5 bandigambye fe aba FDC ffenna twawadde owaffe. Fe aba FDC ffenna 32 ffenna twawadde owaffe. Katonda yabambudde. Mube muba temwamulonze mwabadde mwagala ani aba abamulondera nga nammwe temwamulonze. Naye yo debate bagisse bali ku NUP netawa Ssemujju Nganda mwayimirira ne mutugamba bwe muti iffe tetugenda kukolagana na NUP. Tuwabayita emirundi n'emirundi tubagamba bannange mujje tukole ekintu ekyawamu. Bagamba n'oyo Nandala Mafabi yagamba bwati ffe tuli pate eyina gye tulaga tulina agenda yaffe. Agenda yaffe si y'Abannayuganda, agenda yaffe nga FDC ffe tulina ebyaffe. Era tetusobola kwegatta ku NUP. Tetulina kibiina kye tugenda kwegattako kubanga ffe tulina ekyaffe ekyatuliita. Nandala Mafabi nga yayogera ebigambo bino byenjogera. Era Katonda yatuyambye aba NUP babakuwa Ssemujju Nganda obululu obuwera 50 si ffe twali badde tumuwadde. FDC yandigambye NUP mugirabye bannange ffe tukutte obululu bwaffe bwonna 3 bwonna ne tubuwa owaffe naye NUP etuliddemu olugwe. Awo bandi badde balina point njagala mbabuuze muli 10 na bameka. FDC mwina babaka 10 na babeka mu parliament. Mwina ba MP 3 speaker wammwe yafunye obululu 14. Kati njagala mbabuuze mmwe lwaki temweyogerako ne mwogera ku NUP? Abanyankole tulina olugero olugamba bwe ruti. Sigenda ddugera mu Lunyankole kuba siri Munyankole nnyo. Omuntu ayagala omwana okusinga nnyina aba ayagala mmulya.
gwe bulaba ng'omusajja omukazi nga yagadde ate temubawulira munnange nno bulijjo yankwatirako omwana nga ne bw'aba akaaba nga aŋŋamba leeta mukukwatireko era nze mbadde ne bwe ngenda ku dduuka nga mumulekera munnange naye omukazi anzibidde omwana gw'obadde tokimanyi nti omuntu ayagala omwana okusinga nnyina aba ayagala mulya kwegamba ffe nkaaga mu bameka tumuwe nga FDC temuwadde kati FDC bweba tekwagala oba FDC bweba tekwesiga ffe bootawagirangako ffe tukuwagire omuntu angambye jangu ontaase ku basajja bagambye mbu NUP NRM babalimba mwekambabuulire ono politics gwe twayingidde mu si oli gwe tubaddeko nga buli omu buloga buli omu ateekako buli woyita bwoti notification ono wuuno nga buli omu asobola okukomentinga ono politics mulala ono politics volume 2 mulala oyina omwetoloola wano olina okubanga olina osobola okufuna ekifa mu nkambi zombi zonna eziri awo ku gurawundi n'omanya ekiri eno neeno nti muleka mbabuulire mulowooza NUP yabadde tesobola kuteekawo sipiika waayo negamba sipiika wuno wakiri tugwa ne sipiika waffe nga ye tumuwadde obululu bwe nkaaga meka bwe tulina tulondererayo n'abalala ne tugamba wakiri ye leka tuwoono naye waliwo factors ezimu nange zezisobola bagamba wano naye nga nzimanyi naye leka mbabuulire ezimu ku zo. 1 politics kitegeeza namba politics namba gye zibeerera ennyingi oyo yabeera politics era kyova olaba ye Museveni akola bw'ati ne bw'aba mulalu ng'abantu gwe balina Museveni amukwata n'amuwaawo egundi n'amugamba gwe jangu wano gwe jangu onsemberere wano kuba gw'olina abantu politics ziba namba kati leka mbabulire ekibaalo kya NUP tunuulira ebintu bino bibiri obululu obuwedde nga tulonda obululu Uganda yonna Honorable Kyagulanyi yagiwangula yonna yagiwangula naye waliwo ebitundu ebyaresistinga wakati mu bubbi obungi byo ne biyitawo nnyo eddoboozi lyabwe ne liwulikika wakati mu bubbi obungi ne mu mundu ne mu kutiisatiisa n'omuki waliwo ebitundu ebya soundinga loudly byo ne biwulirwa Western Uganda bo bababuutikira ddala ne bakugamba obululu bw'abapresidenti bwo bwaweddewo twabukulondedde zigenza okwera sawe mu nga bwo buweddewo mugende mulonde buli obwaba MP buno buweddeyo ebusoga baagaana ebusoga baabulonda era ne babubala ne bagamba tomujja kubututiikingira twagala tujja bwetiikingira okitegedde busoga wabadde olina okumuvinga consciously NUP bw'obanga oyagala busoga kino ekibiina NUP si yakuggwawo leero no NUP kibiina ekigenda okutransforminga eggwanga lino nga bwe kyatransforminga obwongo bw'oggwali wano wamma ekyo bwe nkyogera bwenti ogw'ojja kitegeera NUP ng'ekulembeddwa Kyagulanyi olumu Kyagulanyi Honorable Kyagulanyi His Excellency Kyagulanyi Ssentamu yagamba bw'ati gola enkulu gye nsinga okwagala senga mbeera nsobodde okulibaleetinga obwongo bw'Abannayuganda nze nja kuba nteebye gendayo kibu yali ne Hatima Nalugwa Sekaaya ku NTV gendayo onoonye kiriipu eyo n'amubuuza muneebino ebya pulezidenti byojja muwumu n'amugamba ekintu ekikulu birowoozo n'obwongo bw'abantu senga Katonda nyamba Bannayuganda ne bayingiramu ekintu kyempulira ne olunno nga atandikiriza bamubuuza ogenda kwesimbawo egindi nti ye kiki n'agamba nnyina ekintu kyempulira ate nekyendaba nnyina kyendaba ekibalimu naye waliwo kyenjagala obbateekamu senga mpangula ekyo nze nja kuba mmaze bino ebirala waliwo empaji endala nti ono omusajja azizimbidde emyaka 40 ng'azimba empaji ezo nti ne bwakutuka bw'okutula eno asigala ku eno bw'okutula eno asigala eno kati empaji zonna zitemeddwa ayinawo katonotono akamukutte kaliba katono ne mu birooto tukaloota nga bwe mukalaba nti UPDF yemukutte kaliba katono bwe kati nkugambye vision egamba bweti Museveni bamusalako omutwe ne gukutuka ekyambe kifulumye wano naye bwe kituuka eno ng'omutwe gukutuse naye wano waliwo oluliba lugaanya okukutuka ate bw'olulwanyisa okuluku, 3 eno ngeno omutwe guddako. Eyo vision, spiritual vision.
ebyo byabamwoyo kati Bible and politics ebyo byabamwoyo kati Museveni akulagira ddala nti olwalero panic Museveni gye yabaddeko ekololo ekulaga bulazi nti naye is not sure just honorable who Zaako omubwati Zaake yayimiridde na creating a stampede only one man Museveni nadduka najja kazinda nagamba banange munyambe omwana yanoonyeza ekintu kye yeekwasa n'ekibula omwana asaasanya corona oyo mwana asaasanya corona SFC negwayo just omusajja ogwo njagala mbabuulire Museveni bwakiwulira eyo fear gye mulaba Museveni gyayina eyo empaji zakutuka zigenda zakutuka dda era kimwetaagisa okutuulawo bwati okwenyigiramu okulaba nga goloze zituukirira pressure gy'aliko atudde ku bunkenke kimwetaagisa okujja atuulewo ataatiisetiise nnyo naye ne bamulaga nti ne bw'anaatiisatiisa waliyo abamalirivu abasobola okumwaŋŋanga liiso ku liiso okitegedde kati ebyo bye batutiisatiisa simanyi NUP ye yajja okuba opposition mutubuulire yajja kuba opposition mu opposition gwe mwataddewo mwamuwadde ekira Honorable Kyagulanyi bino yabitugamba dda ekikulu si bye bino ebya sipiika nedda bino bya sipiika si kyekikulu ebyo tebiina makulu fish and water gwejjawo amazzi olalaba oba ebyennyanja onoobirabawo fish and water fe tuli mu kusenawo nnyanja tuli mu kusenawo kiri ebyennyanja bijja kufa era ebyo gamba simanyi sipiika simanyi saabalamuzi abo Museveni lwavaawo winyiddolo ajja kuvuga bodaboda avuge bw'ati ng'avaawo ewaabwe ayingire bushi yanga asaaga winyiddolo bagamba ono wa bodaboda omuze yafaanana winyiddolo kubanga amanyi bw'anaalinnya emmotoka bajja mwaza bamugamba ono winyiddolo kati avuga bodaboda agira ku bodaboda n'abayitakawo nga mwe muteze winyiddolo mugamba twagala winyiddolo bulijjo asaliriza emisango tumwagala n'abayitakawo nga yavuga boda akukuta ayingire bushiya ayingire Kenya era oyo winyiddolo temwetaagisa mulwanyisa gwejjewo Museveni nkubulira tojja kulaba wawe bayise kati ebyo bo bano abeFDC be bajja ng'obwongo bwabwe bwe bali ku leader of opposition bwe bali ku speaker deputy speaker ebyo byonna butaliimu Kyagulanyi yatubuulira byonna tebiina makulu era tetubinamu na interest wabula babadde balina obbeerawo okulonda ng'amateeka bwe gagamba nti kulonda ekirala NRM enyigiriza gyabadde enyigiriza Kadaga bakusimatuka natuula mu eyo entebe mubadde mujja kiraba ate nakakati nze leka mbabuulire Kadaga oyo Katonda bw'amuyamba ne batamutta oyo Kadaga yayingidde ebitabo by'aba opposition mbabuuliridde wano Kadaga yayingidde mu bitabo by'aba opposition simujulira era gwe ngenda n'okwogerako njogera ku Kadaga ono nga example fe abalokole tugamba bwe tuti omuntu bw'afa fe abalokole enzikiriza eno y'omu Bayibuli tetusabira mufu era nze sigaana mu abalala abasabira abafu mubawe ebitambiro bya mmisa mubasabire batebenkere emirembe babawe purigatori simanyi jjana ebyo eyenzikiriza yammwe fe yabalokole egamba bweti tubuulira asigaddewo ne bakugamba ono ye wira afudde agenze naye olunaku lumu ogenda kwebakaawo wire we yeebase wire gy'alaze byakoze bye bimweyimirira essaala zaffe tezikyayamba wire tusabira gwe asigaddewo genda osome Yoswa essuula emu Mukama agamba Yoswa bw'ati kati gwe Yoswa oli Moses afudde ebibye bireke biwedde gwe ddamu amaanyi ogumu omwoyo Katonda yateekako omusika teyayabya lumbe yajja buzina mugamba kati nkulonze Yoswa gwazzeewo naye sookoddemu amaanyi ogumu omwoyo otambule otuuke mu nsi ensuubize Musa ensobi zaakoze ozirabye zeewale naye ekyokubeera naawe ngenda kubeerera ddala naawe nga bwe nabeeranga ne Musa okitegedde kati abaana bagambe musimbule ate mulekerawo n'okukungubaga ye Musa mumuleke nze namweziikidde ye mumuleke
eyo yensomesa ya Bayibuli. Kati olwaliro ngenda kwogera ku Kadaga mu kitabo kino eky'okubikkulirwa. Sigamba Kadaga, ngamba banna abali ready okukola Kadaga by'abadde akola. Si Kadaga yeka. Olwaliro mbadde nyina omuntu gwenjo naye bwe bannaye mwenze mummanye ennaku zino wendi ndi munene okusinga ne bwe mundaba. Jjo nabagamba ne mbagamba nkyebaliza Katonda seewaana ate munnange eri gyenvudde eri nkuwamu akafaananyi nga nzunga n'ebbaga y'emmere awo gundi nakumati Garden City golf course nya n'ensala akakantu bwenti nengenda ku MTN Tower n'enyambuka n'enzikira bwenti boda nabwe mbijjukira n'endaba ne bwendi nebaza Katonda. Luli najja ne mbagamba nti nali mpagira nnyo emipiira. United eri enkambo gye mmanyi lwe yasiibula Vandasa n'asiibula lwe nasiibula. Omuntu ali mu gundi Ajax Amsterdam. Nangamba nawe oli muwagizi wa gundi wa Vandasa nnyo ne mugamba oyo Vandasa ye number 1 player wange. Number 1 goalkeeper bukyambaawo. Nangamba gwe kankola oyagala omubuuzaako. Lumundi mukuwa n'omubuuzaako. Ne mugamba omumpanga. Nampe ebifaananyi nga mutabani we omukyala mutabani we azannyira mu Ajax Amsterdam. Mune Uganda mwana muto ali mu kilabu ya Ajax ate nga Vandasa ye director waayo. Mama nampereza ebifaananyi nga ali mama omwana ne Vandasa basatu era ninze nja kwogerako ne Vandasa wanudde. Mugambe Vandasa wandiise ezange. Nja mujjukiza ggoolo ya Stoke City gye yamukuba kana kasajja kapita kuroki. Nsibya akapapula ka milioni 5. Etimu mwenda zonna nzitiikinze United nga yesembayo ku ssaawa zaali nga 11. United shiwaddiru nga tennakubwamu. Peter Kuroki n'atuba omutobe omupiira guzikiremu emu. Ate nga yagitukuba mu ddakiika ng'eya 80. Yes, Vandasa nja mubanja ezange. Milioni 5 eyo ticket nagitereka mukazi wange yajjo nangamba Katonda yebale zaaliose ndi mukulwana kusiba kapapula omukazi abe bulungi yangamba Katonda yebale nakugana beti n'ogaana Katonda yebale nentereka ticket yange nagisangayo najijjayo najiyuza nangamba gine mizimu gy'okuuma wano gye gikuletera okuzanya beti nga nziraba yaziwangudde. Omukazi yangambye ngenda kuwa Vandasa omubuuzeeko wamma maama noonyeza Vandasa oyo. Kati gwowulira ekikunange bannangu batempise wogendeeyo. Waliwo omuntu gwe mbadde njogera naye wano leero ku bintu bino ebyobufuzi ebiri ewaka. Omuntu ampadde bwino w'ebintu bino entambula yabyo byonna singa ogitunulira bw'oti n'ogiraba otegeera nti NUP tuli mu kintu kino ffe twawangudde era tuli bawanguzi nnyo n'okukirawo. Kyova owulira ne Museveni yakyogeddeko nagamba abamu nsobola okukolagana nabo naye NUP ye ekyagaanye. NUP eno bwe bukyali kati obuzibu. NUP bwe bukyali obuzibu bwokka naye ebirala byo mbadde mbitereezezza. Kati olwaleero njagala tuyogere kweno embeera mbuulira bano abaliwo. Sibuulira Kadaga yagenze mbuulira bano abaliwo naye nga sinatuuka eyo mbadde kweri point nga agamba politics ono bwe yagenze mulala. Honorable Kyagulanyi ne NUP mu Busoga mu intimidation yonna nga batubye twawangula ne 75%. Kati abasoga b'oku ground bo bagamba akatiko ekibiriti kaffe ke tuyina ye Kadaga tomuteekako muntu. Abantu ba wansi be bakamaabo okolaki? Okolaki nga abasoga bakugambye tuyambe kituufu nayinza okuba nga weenaaleemu. Naye olw'obulungi bwa Busoga ye mutulekere bw'aba yatuyitako eri mu kalulu gye twandimukubidde senga abasoga be beekubira Kadaga ne bamwekubira ne batamuwa kalulu kyandibadde okke. Naye bo ne bamukomyawo ne bagamba tukwegayiridde Kyagulanyi tukwegayiridde NUP. Ono omukazi ye temumusimbako kintu ate nga naffe tukimanyi nti ente ekizibu olwaleero ne betukwata Sseggona ne tumufuula sipiika. Olwaleero ne bwaba Sseggona naali obwa sipiika nga Museveni akyaliwo wali
era tewaba makulu ate gabaludda wange omusajja yawamba buli kimu kyonna ate nga yalina babaka 10,000 bimeka mwinayo 6 mugenda mukolako ki tebirina makulu. Ennyumba senga ekwata omuliro ng'olina ekidomola ky'amazzi okizi okolota n'ennyonta ekuluma. Ennyonta ekuluma olina mutampeko z'amazzi nga 6 enju ekutta omuliro ogayiwayo oganywa nogira oganywa n'otula nga bw'olinda fire brigade kubanga n'ennyonta ekuluma ate obuzi bwolina butono tebusobola kuzikiza nnyumba. Kati bali baganye okwogera ku kyabwe eky'obutawa ssemuju waabwe bali kufe era Katonda yatuyambye kubanga ffe tubagamba nti katuyimirire ne ssemuju ne bwe yandifunye obululu 6 mu 2 obwaffe obwaba MP waffe era FDC yandigambye ffe twamuwadde owaffe naye nga walayi tebaamuwadde. Katonda ajja babikula basajja mmwe, Katonda ajja babikula eyo muleka mbabuulire aba bana ebintu nabikwasaganya ntya byonna bituukagane nga bwe mbiwulira simanyi oba bigoberegana kubanga ezaako bigata vidiyo eveeyo naye mpulira ng'etannavaayo. Kati gwe wulira Honorable Zaake omu yaleetedde UPDF simanyi SFC simanyi baani bonna okukuŋŋaana balwanyisa omwana omulenzi ogwo nga ne Museveni n'asituka najja n'agamba bannange ono mwana wuuno atambuza korona ono mwana wuuno atambuza korona. Kakati mutegedde nze bulijjo abagamba nti Uganda tewaliyo korona Museveni gwalwanyisa mu mutegedde abo bonna babaddewo awo bonna babadde bageme okitegedde. Era obwedda bwe batambula badde eno badde eri bakola batya awo wonna tewali korona. Omwana olwayogedde ku basibe abali mu kkomera olwayogedde ku buwanguzi bwaffe n'ayogera ku Kyagulanyi oyo yafuuse korona. Era Museveni n'agamba bannayi mu ntaase ono omwana aleese korona ono asobola okutta sipiika omupya. Kati sipiika bw'afiira wano sipiika omupya mugenda kukola mutya? Uganda eba eggwaawo. Nabasomera ekyawandiikibwa lwe nabuulira ku Yona. Bayibuli egamba bweti nti Yona yali yeekwese mu bintu. Yona wamala okuyingira ekyombo agende Talusisi simanye Nineve bamutuma Nineve n'agende Talusisi. Bw'aba ali mu kyombo yeekwese eyo bw'atuuka okuyingira mu kyombo amaze okusasula n'ayingira mu lyato. Bayibuli egamba bweti ye n'ayitawo n'agenda ne yeekweka mu bintu. Ennyanja efuukuka batandika okunoonya bannange banoonya bane kiki ennyanja efuukuse bakuba akalulu ne bagamba Bayibuli egamba nti omugoba w'eryato n'atambula n'agenda n'afuukuuza n'asanga ye yeekwese mu bintu. N'amugamba gwe oli wano weebase gwe oli waawe yeebase ng'ennyanja efuukuuse. Lwaki weekwese wano ng'ennyanja efuukuuse? N'amugjayo mu bintu n'amugamba jangu. Ne mbagamba Museveni alina ebintu bye yeekwekamu ng'ennyanja efuukuuse akimanyi ye yagifuukuula naye yeekweka mu bintu eyo mu migugu eyo. Yakwata omugugu gwa korona buli lw'oyogerako nti abange nga oyo mumukwate wuuyo omwana wuuyo atambuza korona. Kati bulijjo mbagamba nti Uganda tewaliyo korona nga mugamba nnimba. Korona Museveni gwalwanyisa mu mutegedde. Katonda ajja kubikula Museveni paka ku ssaawa esembayo. Korona gwe yabadde atambuza mu muwulidde wabula abagambye nti oyo omwana ayimiridde alina korona naye ate bonna ne badduka ne bajja ne bakwata omuntu alina korona. Alina korona. Abasawo bagamba bwe bati amateeka g'abasawo gagamba bwe bati bwe mumulaba mu mudduke okutuuka nga abasawo bazze ne equipment ne bamulapinga bulungi oyo ne bamugjawo yoyo omuntu alina korona. Naye bonna abagenza okukwata omuntu alina korona tekwabaddeko alina gloves tekwabaddeko alina masiki bonna bakuta alina simanyi alina korona. Oyo ye korona ali e Uganda. Kati mutegedde nti korona we Uganda political korona. Political corona yakubiza abantu amasasi nga Museveni agamba n'abataasa corona oyo ye corona bulijjo gw'abataasa. Naye Zaake omu bw'ati yabatadde ku bunkenke buli kintu kyonna turning upside down. Museveni yeekweka mu bintu biri n'agamba bw'ati ate ne wano saze nga president nze naze nga minister of health
nazze kukwasisa amateeka ga corona wano owekitiibwa omulamuzi oyo mwana alina corona maze omukebera oyo mwana alina corona mumukwate mukitegedde kati bino bye batusibako ebya sipiika oba yaani tebitukwatako sipiika oba yaani tebitukwatako ekyakyamya eggwanga kyekiri zino nsanjabavu gwe jjanjaba ebbwe ensanjabavu ejja kgenda ebbanga lyonomala ng'ojjanjaba egundi ensanjabavu bweva ku kugulu kuno edda ku kuno bweva ku kuno edda ku kuno era bw'ogitawaanya ennyo ekwata ne mu nkwawa ebbo bwe liba ku kugulu ku mukono ekwata mu nkwawa wano nosanga omuntu ng'atambula bwatu nogamba bannange asp naku zino ayina amalala omukono agutwalira waggulu nedda ensanjabavu lwakuba tannakubuulira bbwa weeriri ezo nsanjabavu ebbwa ye Museveni kati bakyusa batujja ku mulamu batubuuza ku bya sipiika tebirina makulu mbagambye wali we nalandidde okugenda eri kuvandasa nabadde mbagamba kino waliwo omuntu gwe njogedde naye olwaleero naŋŋamba bw'ati nti munnange ndi wano mu America njogedde n'omuntu oyo gwe mbagambye okuva ku ssaawa 1 paka ssaawa 4 naŋŋamba nze neewuunya ndi wano ne Jennifer Musisi musanga mu dduuka ng'agula ebintu ne ŋŋamba kale laba eyabonyabonyanga bannayuganda bw'atulaba atwekweka Jennifer Musisi kasitala omuntu n'amugira bw'ati n'agamba naye ono mu Nigeria oba mu Uganda ono antunuulira ennyo tewakuba mu Uganda nga Musisi aweta ku ddyo Jennifer Musisi nga aweta ku ddyo bw'asangayo omulala nga yeekanga ng'aweta ku kkono ali mu shopping agambye tugula wamu emmere naye nga Uganda Musisi tosobolako ng'osobola okutuuka Jennifer Musisi waali angambye ndi wano ne Jennifer Musisi nsobola n'okubuulira wooli ali Cambridge mwenze kati ndaba odduke bw'ondaba dduka wali Cambridge era ne we bagula emmere wasemberedde ku gundi wano we nasomera egindi wamma ogi wange wawe twasomera twasomera ku university eyo Harvard University yes we bagula emmere njagala Jennifer Musisi ye wakane nti tashoppinga awo niya gundi eyo university eyo gye mbagambye we nasomera Harvard yegaane Harvard wuyo Harvard University waddako store y'emmere eri awo Jennifer wa shopping emmere Jennifer Musisi kati bino byengenda okwogera mu kyawandiikibwa bino nkibuulira abo abalimu olwo era noolanya bw'abeera kakiwulire addemu amagezi kati bamufateninga to be eaten bafateninga gundi oyo Kadaga naawo agamba ki kati kino ngenze ku vidiyo eba naye n'ebyokwogera nga bingi leero n'abimalayo ddi wulira tugende mu kyawandiikibwa ekyo ekyawandiikibwa ekyo kigamba bwe kiti nti eri malayika ow'ekkanisa wandiika nti bw'ati bw'ayogera Mukama nti oyo ye yaliwo mu kutonda Katonda ng'atonda ensi mu kusooka oyo amiina era ye yaliwo nti otyo kati wandiika bw'oti obuguma tobuguma onyogoga tonyogoga olyawo bwe nkukwatako olinga abuguma ate ogira nonyogoga bwe onemeddwa okutegeera olw'onsoma kyawandiikibwa si kutegeera obuguma tobuguma onyogoga tonyogoga olunaku lumu ngenda kukusesema mu kamwa kange Bayibuli yeyogera kyekyo kyawandiikibwa kyembawadde kakati gwe wulira ne mu by'omwoyo bino bye mbagamba kuba tuli mu Bible and politics katusoke tuve mu politics tudde mu by'omwoyo oyina ekintu ky'okola eky'omwoyo ng'okimanyi kino ekintu kinyiiza Katonda naye oli mulokole naye ogendayo n'ogenda okikola n'okomawo n'oba mutukuvu nnyo ekiro n'ogenda era n'osulayo era n'obaliimisa era n'obabba kwegamba n'obeerawo ng'obuguma tobuguma onyogoga tonyogoga Bayibuli egamba bw'eti kale waakiri bw'oba onnyogoga oba bw'oba obuguma buguma tutegere nti ono gundi ayokya then oba tutegere nti wabula ono gundi annyogoga
Bayibuli yegamba katonda the side emu kubanga bw'onogaana Bayibuli egamba ngenda kukusesema mukamwa kange ne mu nsi ey'omwoyo making sure nti otambulira mu makubo ga katonda bwe kiba kikulemye n'odda eno neeno lwali kusesema togenda kudda ngulu kati tuzzeeyo mu byobufuzi. Kadaaga yayagala asanyuse sayidi zombi eno neeno. Bw'obeera omubi beera mubi, bw'obeera omulungi beera mulungi. Yensonga lwaki naffe twabadde awo nga tugamba oba Kadaaga tumuwe oba tetumuwa. Kadaaga tetumuwa kubanga yayogera n'agamba ye yakomyawo Museveni. Senga sinze Museveni senga yagenda. Kati bw'olugamba ffe abafiiriddwa abantu baffe. Bw'ogamba ffe ababonabona nti gwe wakomyawo Museveni tukuwa tugamba ye bamusale. Ate tugenda okujjukira ng'otugamba bannayuganda Museveni mubbi abawadde amata amafu. Ebiseera Kadaaga bye yayogereramu baali bamaze otugamba abakazi ab'abaana n'abaki tugenda bbawa amata abaana basobole okunywa amata era tugenda bbawa ne ku magi gano n'amagi balyeko tubawone ku sukaali kuba bo bazadde abaana. Kadaaga najja n'agamba bw'ati babawa amata amavundu ag'amata amavu nabakirawo essimu n'enkubira mama Ebeneza ne mugamba nyamba togeza n'okwata ebintu byabwe kuba yali yakazaala. Eyo gundi eyo lockdown eyo yennyini eyo yasooka eyenka mwe yazaalira. Ne mugamba nnyabo sika kuba olina kawere tokwata ku bintu byabwe bwemba sinnaba kukuweereza fumba otuzza otubuguma tuli recommended kuba nakawere gira otunywa. Oteekemu ne kutunnyo kuba tunyiga munda ne kungulu anti bamulongoosa. Osobola okujja kunywa kutunnyo tutonotono nga bw'onninda bwe nfuna akasaala nkakuweereza naye tukwata ku mata gaabwe kubanga mavundu obwo buba bufuuse butwa. Kadaaga ate ekyo bwe nkijjukira ne ngamba Kadaaga bambi yatulabula. Kadaaga n'agamba muyinza muti okuwa abantu amayinja nga mugayita ebijanjaalo. Ku musimbi gwonna gwe nabawa wano kwegamba n'abeerawo nga Kadaaga nnyogoga tanyogoga Kadaaga abuguma tabuguma bamusesemye. Katonda yamusesemye. Yes, yamuswazizza. Onyogoga tonyogoga obuguma tobuguma baako kutawano ne bevuga mu motoka. Namugamba ate nzwalaba sengo mpisizawo gino emyaka ine motoka ngenda gikuwa namubuuza kyakaso genda jimpa ine motoka erugenda kasitomalo gikwatako ngene motoka njikuwa eneri amadika sagala muntu akukwatako tebakukuba essasi ine motoka eno yo ngenda gikuwa kubanza olundalayira ngenda kugula endala. Eno jenkuwa gyogenda okutwala kubwa sipiika olwamugjeeko omugo gw'aba sipiika yatudde mu baasi nga nze ASP wano tutambulira mu baasi. Kati Kadaaga alinga nze obuguma tobuguma onyogoga tonyogoga yasibidde mu baasi mwe yeekukumye bw'ati. Baasi yabadde esimbula ne bamugamba dureva ze aleese eri emmotoka eri enkadde eri eyiyo. Dereva adduse n'agireeta jangu oyingire muno ne bamukolera akakomera awo bambi banna abamugize abamubeereddewo omanyi toggwerayo nga toyina babo ne bamugaadinga takyalina na musirikale Kadaaga. Takyalina musirikale Kadaaga. Era bw'oba omubanja gendayo ku fujjo lyako. Wano juzi gundi yali agenda okumuwabira Salaamu Musumba n'ayiwa amagye ku kooti n'abagamba Salaamu Musumba tasala wano tebayisa wano gundi petition yaabwe. Salaamu Musumba n'abonaabonera ku kooti nadda eno n'azanya jangu onkwekule n'agenda akuba ekituli mu katimba ayingire abeera ayingire omupolisi n'amugamba togeza kuyije ne bamugobawo n'akola bw'ati petition n'agiwa w'ekigaali abeera ayingira ne bamuwaza ne bagijjamu. Kati takyasobola kukola directive neki. Bayibuli egamba obuguma tobuguma bwe gwali badde kudda ku saidi y'abantu wandize ku saidi y'abantu. Kadaaga kakati bibyo kakati wanfunamu ki era ekyo kigende ku bonna. Museveni yakera ku makya n'agamba saamanya kato oba sitaani yankema oba nalya mmere ki olunaku lwe nalonda Jennifer Musisi
kati bakugambye Jennifer Musisi bagenda gundi ababukedde bagenda ne batulimba era afunye omulimu omwezi afuna obukadde 805 ate nga wano Uganda badde afuna just obukadde 45 naye mu US afunye obukadde 805 buli mwezi ate kakati allowance bubeera obukadde 3 kakati nkugambye Jennifer Musisi asuubula wali awasuubula mmanyiwo bemba simanyiwo ndigendayo nendabawo omukyala ngambye wano tushopinga fenna wano ate ye bwala ne bwala bo mu Nigeria mwekanga nalaba ngo omulugwala nagamba ono tabo mu Uganda kati olanya yazze mu layini ekikola obubi tebajjukira biki ebyaliwo ku bannaabwe era olanya yazze bulungi nnyo yenna nga yeesunga nendaba Bayibuli yagamba bweti luli twasoma ekyawandiikibwa nga Yesu ayogera nti abo bwe mbatununda bwe nti ndabira ddala muzibe ng'akulembedde muzibe nga bagenda ogwa mu kinnya bulijjo tukiraba nga Kadaga ogenda gwa mu kinnya nga bwe tukugamba towulira omanyi ffe abali ewala ffe tumanyi Museveni akukozesa ebintu nendaba neŋŋamba senga nfune ennamba ya Kadaga ne mugamba nti Kadaga awootomera Kazibe Bashir yamubuuza ekyo okyenyumirizaamu. Yes, it happened. Then what next? It happened. We are sorry Kadaga, it happened now. Bakudropinze ku Kamuli stage. Obuguma tobuguma onyogoga tonyogoga olunaku lumundi kusesema oyo awedde. Mama Kadaga be naye kiri kye nagambye abasoga walabye obunkenko bwabadde busoga nga balaba Kadaga waabwe era bayogedde ne bagamba Museveni nakatono ke twakuwadde totawana nga toddanga tukumaze akatike ekibiriti ke tubadde tulina abadde Kadaga oyo politics azannyibwa ba mulembe guno kakati banno bye babagamba ne mutawagundi oyo politics ejjinja limu lyakubye ebinyonyi ebi naye batonda abasobola okiraba abakitaputa bwe batyo abakirabye mu ndaba bwetyo baprofesa b'Emakerere bo bwe bajja bagamba birala simanyi wakida simanyani bakubulira bitategerekeka biringa physics sijja kuyogera chemistry wano nyinawo profesa wa chemistry sijja kuyogera chemistry biringa physics biology amoeba simanyi biki zoology biri ekigambo kiramba okyatula naye nga tekirimu vawero neegi kyokka ate ngungojiro kyatula kati ba profesa b'Emakerere bo be bajja bakunnyonnyola ebyo wamma gano ge mazima ekisooka tutwabadde nga bolaba tetulina interest na mu bya lead of opposition naye kuba tteeka nti abeera aliwo gwolonda lead of opposition naye tukirinamu interest kikyusaaki nti njagala ombuulire Aworo Kyani akoze eki Aworo Kyani olaba noono omukazi gundi ono Winnie Kiiza tumutegeera bulungi nnyo nga Kyagulanyi amaze okuyingira mu palamenti n'amuzzaamu obulamu okuva 2016 Winnie Kiiza nga ye lead of opposition talina nnyo kiki yakola kyosagamba nti kyenekyo uno kiki era Bobi Wine amala kuyingira palamenti bwati kasita yatuukayo bwati mu ngeri endala ye yali lead of opposition Kyagulanyi oyo gwolaba n'ayongera amaanyi mu opposition paka kati okutuuka okugundi okuwangula gwe Mpaayo Nandala Mafaabi bwe yabeera lead of opposition Mpaayo kimu wafula ogutu Profesa Ogengala Tigo Mpaayo ekintu kimu nti kino baakikola obo bonna bwebindu Museveni yagaziya bugaziya nti ye bw'amala okulya bw'ati kugamba asobola okukubegerako wali ge makulu gaakyo kikyusaaki nga ne speaker wa parliament yamuwandika namubuuzo wange soko mbuulire bano abayingidde parliament be baani teyamuddamu n'olwaleero era okubanga okumuddamu yamuzzeemu ggulo ebbaluwa ya Kadaga gyawandiikira Museveni kubanga yatambula everywhere nebeera ku BBC nti era dictator bwe yayingiza amagye mu parliament speaker yamuwandiikidde Museveni n'asigala agamba ondabisa kale ebbaluwa ye yagizeemu eggulo
era kati ansa Kadaga agirina. Kati gwe bonna olinda bawakida okukuwa interpretation tojja na kubitegeera. Bakirunda simanyi Nsanja simanyani Kazibwe bajja kujja babikunnyonnyole era ojja tegeeramu mukago babisatu. Bayibuli egambye onnyogoga tonnyogoga obuguma tobuguma nja kukusesema. Si Kadaga yekka bangi bagenda. Labayo abo bonna banandala mafaabi abo. Banandala mafaabi omanyinze kati kumpulirizo ntya ndaba duka. Uyu nandala mafaabi amaanyi ge yayina mu opposition nga wa amaanyi. Niwe gakoma nzijukira mmanyiwo kati. Nebyaliwo mbimanyi. Engeri Museveni gyamumalamu amaanyi amudiverting. Uyu nandala kati wa NRM yennyini naye nga yambadde engoye za bbulu. Njagala ombulire FDC nga eyagala kukyusa buyinza. Bw'ofuna vibrant party nga NUP nekulaga mu Uganda yonna nti buli we mulaga baagala NUP nga mwagala kukyusa buyinza kiki ekibagana okwegatta ku NUP. Tebagambye nti mujje tubamire gwoba tuyagadde kutwegattako eri National Unity Platform jangu otwegatteko naye ng'olina ekikolo kyo naye gwe jangu wano tutambuze guno omulimu. Tono na kadi ya NUP eyo gireke sigalayo tumalirize kino. Oyinza okuba nga tokkiririza mu byeŋŋamba naye olw'okuba tuli ku kimu abanyankole bagamba bwe bati tubike ku B tukuule obutiko. FDC kye yali alina okukola kyekyo kubanga twali era kyeraga bino byonna babikka ku buswavu bwabwe nti emyaka 2 twabasinza ababaka ba palamenti ne tuwangula n'ekifo ekinene. Entebe ennene ne tugiwangula nga tetunaweza mwaka. Kati obusungu bwonna baddira ekiswalo kyabwe baagala okituteekako. Ffe tetwanona bwa speaker, tetwanona bwa leader of opposition. Ebyo byonna tubikola lwa kutuukiriza mateeka nti geego. Ekirala nti tubikole tubiyingiremu nti naye ebeere platform gye tuyitamu. Oyinza okuba nga tuyagala kumira mpeke naye ng'obulwadde we buli oyina okumakinga sure nti nomira empeke. Nze mukyala wange akola bw'ati omanya ayina ekyejo nabagamba yaŋŋamba kitawe teyamukubako kyekizibu kyayina ate nange njagala omukuba ate ntya bajja kunsiba ate kyala mwagala naye akola bw'ati obulwadde bwe bwetaaga empeke agula eri envu lya Bogoya nalinyiganyiga kati mu makkati g'eryenvu n'asonsekayo empeke n'ayasama bulungi ezo empeke n'azimira kuba alina okumira empeke tesobola kuyita mu mumiro naye olina okugiyiyiza kuba kati obulwadde bwe butuuse olina ozimira. Era kati bw'aba alwaddemu kuba siriyo naye bw'embeera yaba alina ozimira if not zonna ozisanga waawo. Kakati ebimu tubikola bwe tutyo tuteeka mpeke mu lyenvu lya Bogoya naye tetwagala zimira. Naye olw'okuba liseerera nalyo katulikozese tusobole okuwona. Bwe kiba kyetaagisa kuyitaawo kati nti kulonda leader of opposition alondebwe tugende mu maaso paka nga tuggyeko Museveni ate sinkya leero today bwe bukyanga olwaleero kwali enkya nga tumukeera. Byonna tubikozese. Okimanyi nti no leader of opposition abeera ayina emmundu. Gundi yakola bwati Rukutana yakola bwati yali alina omusirikale alina emmundu niwabaawo wali ekimunyiiza nakwata omusirikale n'amugyako emmundu n'akubooli. Leader of opposition emmundu ziba zikwetoolodde naawe tomanya wanudde bayinza obbumpa nensisinkana Museveni nze nagamba emmundu ngimanyi nsobola n'okukwata emmundu nga nnyina jaketi n'olutamanya nti nina emmundu. Gweva ku baana abazikwata ne beeragalaga n'ogiraba nga yonna eyiseemu nkugambye nsobola okukwata emmundu n'enkuyitako nga tomanyi nti nina emmundu nga ndi mu jaketi ate nga njambadde n'otamanya nti nina emmundu nze mmanyi bwe bagikwata. Nempita ne ku road block nga bandabira ddala siina mmundu naye nga njirina. Ebyo byonna mbimanyi. Tomanya
nso okugwa ku Museveni wanudde kati senge eggulo zaake yabadde leader of opposition nga wali alinawo emmundu kati senga kati olugero lukyuse kati senga gundi fulaga singa kakati zeewuubira mu mirabba wakati ekyo nakyo tukikole you never know ate nezaake mulaba edduka kati gwewulira omanyi leero nzize n'ebintu bingi bannaffe abamu gundi abateereddwa siboogeddeeko naye nga ngenza okujja nga nkitegedde nti abamu babatadde abamu babasigaza n'ebirala ebyo tujja byogerako n'okubanga neeyongedde bitegeera n'okubimanya naye saagala muntu abadayivatinga kuva ku nsonga eno NUP omulamu ogwatuleeta tugumanyi era gwe tuliko naye nze njagala kuoninga abo abalinye eno neeno mwe mukube njagala tukube layini omuntu bwaba wa NRM bera wa NRM ku lunaku lwayiribya tukuyiribye tetwagala bino ebyakadaga kadaga atuuse ekiseera n'atandika otukwasa ekisa abamu yabakabiza amaziga ate nga opposition naye nga mu butuufu abadde abuzaabuza kati bwe najjukidde nti yandabula nenkubira mukyalo ne mugamba tonywa amata ga Museveni ogenda kufa nengambo bate kadaga senga yayiseemu ate nga nabadde simuwagira kati ebyo onyogoga tonyogoga obuguma tobuguma abalala mwenna mukitegeere gwe genda Museveni akukozese akununemu omukyuzi gwonna agumale akukasuke walinga ekikuta ky'ekikajjo ngo oweddemu akanigguusa nense kutegeere nti gwe waggwamu akanigguusa nga gundi Simewo Nsubuga gw'omulabawa Simewo Nsubuga omulabawa ne lulinga tava ku radio tava ku TV kati olwaleero ne bw'omuyita tasobola kulabika waayi omusajja ye yakkiriza nadda ku sayidi eri ne bamugaya naggwamu omukyuzi kati bw'omusanga muweeyo ebitaano anywa akaveera Bobweni yabiyimba n'agamba tuliddamu okubalaba nga neyali Bobby tosobola kumutegeera nga n'oli teyetegeera nga yayiga n'okunywa akaveera nga yatandika n'okunywa akabanga nkugambye Simewo Nsubuga bw'omusanga tomuyitako muweeyo ebitaano anywa akaveera naye ne bana batubuzaabuza ali eno kati kadaga ali awo omukazi wattu tamanyi n'olwaliro oba bwakedde oba bwazibye abeerawo ne yeerowoozako nga sipiika omanyi waliwo abantu nga erinnya limukwatira mu kifo Linda Road Mayor lwalivaako kuba kati buli lwoyogera Road Mayor kitegeeza Lukwago buli lwoyogera Lukwago kitegeeza Road Mayor era osobola okuba nga onyumiza munno n'omugamba gwe genda wano kulaba oti gende wa Lukwago eri waggulu osobola okuba nga olina omuntu gwoyogera naye ng'ali matugga kati omulagirira awatu n'omugamba kola bwoti njagala ontwalire bino ebintu olabe wa Lukwago waggulwawo nawakubuza nene Matugga Road Mayor ayinayo amayumba Lukwago gw'omulagirira uwe Matugga naye abantu obwongo bwabakwata nti Lukwago kitegeeza Road Mayor olwo yaddusa ali wakaliga naye gw'omulagirira wa Matugga kati ne Madamu Speaker libadde lyakwata Speaker Kadaga kati ali awo tanaba agira najjukira ng'eyavuddeko ate nagira najjukira ng'eyaliko nabagamba lwe nakyala ku bugenyi n'enfuka naloota nalemerawo naye nendoota ng'obuliri tubwozezza ne tugwanika maama n'atamanya nti nno nafuse naye badinaye ngenda okuddamu otulooto tugenda okungwako wallayi nga nkyali mu musulo ngusuzeemu naye nga mbadde ngamba ebintu byakaze nga tebategedde wallayi ngenda okuzukka nga mbadde endoota nga nkyali mu kitaba kyange eky'omusulo naye ngamba sijja kuvaawo era sijja kuvaawo amala kugenda kati ezo memory speakers alimu kati saawa zino kiki ekyamuleetera annyogoga tannyogoga abuguma tabuguma naye eddakiika zino ziweddeyo siyinza sisobola kugenda nga soogedde ku kintu kino jjo nalabye amawulire g'eggulo nyina ekintu ekitankoze bulungi kojja nkubuulira omulangira wa Ssajja nyina ekintu ekitankoze bulungi babadde Buganda simanyi yabadde ejjukira olunaku Obote yalumba Buganda simanyi oba amawulire be batakyogedde naye
kojjange wasajja bw'obanga bwotyo bwe wakikoze nedda ssebo kyusaamu tomusobola kuba Buganda nga mwabadde mujjukira emyaka obote gye yawamba olubiri simanyi myaka nkaaga simanyi myaka emeka okuva mu nkaaga mu mukaaga okutuuka leero simanyi ennaku z'omwezi 24 ogwokutaano omusaayi ogwayiika mu lubiri nga n'olwaliro mu Buganda omusaayi guyiika abaana ba Buganda omusaayi guyiika babatemyeko amagulu babaggyemu amaaso wasajja n'otayogera ku baana abawambiddwa abattibwa olw'ebyobufuzi nga ne mu nkaaga mu mukaaga omusaayi gwa bannayuganda gwayiika okutereeza obufuzi bwa Uganda ne Buganda sinaba kufuna speech yonna nga bwe yagyogedde yonna mu buwanvu bwayo oba yakyogeddeko naye embeera bw'ebanga yabadde embeera eri bweti nojja n'obanja ssente mbusimanyi Makindi omanyi nabagamba jjajja nga azaala mama Wankima abajja ffe tumala ebibamba nina moral authority okwogera ku bintu ebyo kuba ndi mujjwa mu Buganda yes ekirala ab'Enkima be bantu bokka abasobola okimanyi nti Mugema asobola okuba kabaka oluyi Mugema yekka gye bawaabira kabaka era kabaka senga anyiiza Najjindo oba n'amukuba addukira wa Mugema si ku poliisi si kwerosi si wa maama wa kabaka wa Mugema era senga edda lulinga Buganda ekyasala emisango kabaka bwakusalira omusango ekkooti ye yabanga ekkooti enkulu nga bwasala omusango gubeera naye era baalekawo okujulira kabaka bwakusalira omusango osobola okudduka ewa Mugema n'asazaamu judgment ya kabaka obe wannamasole maama we basobola okuyimiriza judgment ya kabaka ekyo badde okimanyi genda osoma Oluganda protocol bweto bweri kabaka akusayira nti bakusaleko omutwe n'okola apiiru n'ogende wa Mugema yekka yasobola okuba kabaka oluyi ate Obuganda ne bubanga tebulina kye bubadde kati ab'Enkima bwe mutulaba mutugendeko mpola wasajja bw'oba wazze n'obanja ssente simanyi za barakisi ye Makinde simanyi Bombo simanyi Kasijjagirwa simanyi Kabamba simanyi Air Force n'otayogera ku musaayi gw'abaana ba Buganda abayiise oguyiise ng'Abaganda babeereddewo Buganda bababeereddewo ne babeeranga Museveni gavumenti webanga yabamma ssente zammwe za Buganda ng'eri mu ttaka lya Buganda mwakunganya ettoffaali bannayuganda ne bababeererawo Buganda n'etambula ku ssente z'Abaganda ngenda kunoonya speech eyo bw'oba tiwayogedde ku baana abo gwe Ssaabalangira muli bantu babi era tetusobola kulema nga bwe ife bwe tubeerawo wano ekintu bwe kibaawo kya gavumenti tujja gibuulira bwe kibaawo nga kyaffe kya mu nju nakyo tujja kukyogera bw'obanga wafunye chance ejja mu kamera n'eyogera kuba mmwe temumala yogera olwawo okufuna platform eyogera ku bintu bwe bityo bw'obanga mazima ddala kyekyakolese kyekyakubadde ku mutima n'ogenda nga toyogedde ku baana ba Buganda omusaayi oguyiika nga gwayiika okuva mu nkaaga mu mukaaga then waliwo ekizibu mu Buganda nomaliriza ng'okowoola mbu Abaganda mwenyigire mu bifo bino eby'obuyinza naye n'otayogera ku baana abanyi ekyo gwogenzo kyogera ng'abaana bakiyingira mudda obuyinza bali mu kubulwanira abaana bali mu kutwala buyinza naye oganye okwogera ku repercussion ku bintu bye bayitamu kudda te politics Museveni gwazanya mu Buganda okutemako abaana amagulu okutta abaana n'omutakyogerako n'ojjobanja ssente tebazibawa tebazibawa nga bannayuganda bababeererawo ne mukunganya ettoffaali eritalina biri bya barakisi mbireke kubanga ettaka weeriri barakisi zijja kudda ettaka lyammwe lijja kudda singa obadde ogamba nti ettaka lyammwe balikeera balisomba nti Makinde yenna bamusituddewo kakati ali Ngarama nti otyo Kasijjakirwa bamusitulawo yenna ali Mpororo awo twandiwulidde ne bwe ginaabeera emyaka 10 Kasijjagirwa waali ne bwe ginaabeera emyaka 2 Makinde waali ettaka lyammwe lijja kudda naye bannayuganda bafa ekyo walemyo kyogerako kansoke nnindeko ndabe speech eyo yonna nga bwe yabadde bw'oba tewaboogeddeko weddeko
wano wagwa mu nnyanja abantu ne bakutaasa abaana ba Buganda ne bakutaasaawo ne bajoga bannange ng'ogeze mu nnyanja mu bintu ebitalina makulu kutukaabya maziga wano. So nga maliriza video ya leero bino byenjogeddeko sisola genda nga video njirese mu bbanga bano abeefudisi okimanyi ne Nandala Mafaabi teyalonze sipiika we. Nandala Mafaabi ayinza tugamba nti nno yalonze sipiika we. By the way ne Nandala Mafaabi guni mbadde mubabuulirako awo nze Nandala Mafaabi we yabuliza omuliro mmanyiiwo okubanga olwaliro Nandala Mafaabi nabadde mbagamba nti wa NRM naye nga yambadde t-shirt ya bbulu naye nga wa NRM. Okubanga kati olwaliro bw'obuya diru za NRM ziyita mu Nandala Mafaabi okuva 2011 okuva 2011 Museveni lu yamuteekako Wabuddeya n'amuzoganya omusaayi ogwayika ey'embale mugujjukira kubanga Wabuddeya yali ali Sironko ne bamugjeyo ne bajja ne bamuleeta wano ewaagundi awe wa Nandala Mafaabi. Nandala Mafaabi bwe bamuyuuya mu kisanja ekyo kya 2011 n'amanya 2016 tajja muwona nakkiriza okukakkana okuteesa ne Museveni n'amuwa buli kimu Nandala Mafaabi kyayagala naye n'amugamba gwe tovaayo sigalayo. Nabagamba bino bibabadde bagamba mbusimanyi Lubongoya wa NRM nabagamba omuntu Secretary General ngoyagala okutta ekibiina Secretary General yaba alina omutima gw'ekibiina asitula busituzi mutima gwa kibiina n'agutwalira dictator ekibiina nikigwawo. Siranda kye yakola Nandala Mafaabi kye yakola gwe FDC ginnoonyeza eri luddawa ng'ogyeko ebyokwekaza bino bye beekazaakaza FDC eri luddawa. Omutima guli mu State House kubanga Secretary General ali mu State House. Siranda DP eri luddawa eri mu State House era obuzibu bwokka buli mu NUP kati Museveni obuzibu bwalina buli mu NUP. Tension yonna gye mulaba yenna atunula buli watuula wasomagira ebintu bimubijjiridde era mumaliriza mbagamba temugeza kuva ku mulamwa mutemuva ku mulamwa ebyo bagala okutufuula nga ffe abatalina kye tukoze. Simanyi mbuno tebatuwulira batuwulira yensonga lwaki buli we tubeera we wabeera corona buli kye tukola kye kibeeramu corona. Ovanga ku president okujja n'agamba bannange wano saze nga president kakati ndi wano nga minister of health oyo mulenzi alina covid. So mu by'omwoyo ne mu by'omubiri making nga sure be tokkiriza nga kubeera nga obuguma nga tobuguma onyogoga tonyogoga. Nibe mubeera mu maka gwe kikubeeza ne munno nga takutegeera alaba onyogoga tonyogoga obuguma tobuguma bw'otambula todda bw'osulayo togira bwoti bw'oba obuguma mugambe munnange nkubuulire nti nze ndeka kati ennaku zino njokya akimanye naye yeeyiye naye olunaku lwali kusesema Mukama olunaku lwali kusesema muganda wange Bayibuli yegamba lumu ndi kusesema. So twagale nnyo Mukama tugoberere Katonda tukole byatugamba okukola. Mu by'omwoyo tubeerere ddala ku side entuufu togezaako kubuzaabuza Katonda ng'oli eno n'eno. Mu by'obufuzi mubeerere ddala ku mulamwa nti twagala kujjako Museveni. Waliwo omuntu yangambye mwana gwe sala gy'osaba bwe njiwulira neebuuza mwana gwe ogenda kuyitawo okudda nja kudda ewaka ne bwe buba nkyanga ndi wakudda waka nzirayo ne bwe buba nkyanga njala kudda waka nja kuddayo. Nze wano sajja kunoonya bubuddamu najja kukola kudda waka nja kuddayo ewaka. Yangambye ne mwana gwe weesiga ki nkugambye ebyo bwe tunaabitya bwe tutu ye Kyagulanyi yeesiga kinga waali honali ku Kyagulanyi nga waali zaake nga waali
gwe bakuba si yafa sega wanga wali ani segujja nga wali segujja bamusuula mu mukyale nga wali Bible tugamba Katonda yalina obuyinza kukufa n'obulamu nja kutambula nzire waka ekiba kibe Mukama abawo omukisa wamma tusabe tetusobola kumaliriza nga tetubuulidde Mukama nti Museveni akyaliko e Uganda ekyo tekisoboka katusabe Ayi Mukama Katonda wa Ibrahim Katonda wa Isaka era Katonda wa Yakobo Mukama nkwebaziza olunaku lw'olwaleero Mukama ne byetwogedde byonna Mukama mu kitabo ky'okubikulirwa otugaanye okubeera nga tuli aganaga nga tuli eno n'eno tubuguma tetubuguma tunyogoga tetunyogoga Bible egambye tubyagala era obusungu bw'osobola okuleeta omuntu oyinza omusesema ate bw'omusesema kiba kiwedde Mukama twabirabyeko mu by'obufuzi kadaga ali eno kati asigadde yekka tutyo okukolagana naye NRM emutwala mu disciplinary committee ate naye yanyize yagambye be saagala bwa vice kati asigadde awo yekka ekyawandiikibwa nekituukirira nti omuntu osobola omusesema n'obwa sipiika ne bufa n'obwa vice ne bufa n'amaliriza nga naye ali awo kati atambulira mu baasi abadde madamu sipiika wabula Mukama oli mukulu ate n'obuyinza olina bungi ekyo tukikkiriza nti Mukama gwasinga byonna era Mukama gwayinza byonna Mukama ne mu by'omwoyo tusaba Mukama otuwa amaanyi tuwa omwoyo omutukuvu tutambule nga tusaanidde tutambule Mukama nga tetwonoona tutambule Mukama mu butukuvu n'obutuukirivu Bible egamba wagamba Yesu kyoba okola kiri kimu kuddamu maanyi na kuguma mwoyo ekirala kukwata tteeka lyange bw'otambula ligenda kukuyamba oleme okuwabira ku mukono ogwa ddyo newankubadde ogwa kkono kitegeeza oyagala tutambule straight ekyo Mukama kituwe bingi ebibadde bitulemesa Mukama bingi nnyo tubadde twamenyeka olw'abasumba abatusumba olw'okutumenya kwe batumenya olw'okubba kwe batubba Mukama ebyo ne bituletera okuwaba okujja ku mukono ogwa ddyo oba ogwa kkono naye Mukama kati tusaba nawe wennyini okke otubeererewo tusomese Mukama tukutegeere awatali bantu kutubuulira gwe wennyini wasisinkana Pawulo Bible egamba nti Sawulo n'omutuuma Pawulo Bible egamba nalaba ekitangaala ebigere ne byesiba mbunaagwa agenda okuzuukukawo ng'ate abuulira njiri n'omugamba n'erya Sawulo ndikuggyeko gwe Pawulo Mukama ne bana basajja n'abakazi gwe wennyini beesisinkanire basisinkane nga bwasisinkana Pawulo obabuulire baveewo nga bakutegeera kuba bo tebategeera gwe bategeera Ssenyonga bategeera Serwadda bategeera Kiganda bategeera bantu gwe tebannaba kutegeera baleke bakwetegerere nti ate ne bali gwe bakozesa kati Mukama nze mbuuza kati eyali ewa Mugisha Mondo ng'ategeera Mugisha Mondo ekigambo okuva Mondo lwe yadduka taddanga mukuwuliza ku kigambo kati bo bano baleke bo bakutegeere oba Mondo adduse ekigambo asigale ng'akifuna asigale nga w'amaanyi mu Mukama waffe kubanga ne Mondo talina ggulu gy'agenda tutwala ne Serwadda talina ggulu gy'agenda tutwala naye ali mu kulwanira ggulu Bugingo talina ggulu gy'agenda tutwala nedda kubanga eggulu lye tugenda mu siri emukono eggulu ery'omu ggulu gw'otutwala leka tutegeere ggwe nti gwe nannyini eggulu tuweereze ggwe tugoberere ggwe wabula si muntu Mukama tukwebaza olw'ekyo Mukama Katonda w'eggulu bawalabo bano ne batabani bo nabo balina ebizibu byabwe bawalabo ne batabani bo balwadde ayi Katonda w'eggulu balwadde ebirwadde nga n'abasawo tebabitegeera Mukama okimanyi waliwo omusawo gwe bawadde ekitanda leero omusawo dokita nga bamuwadde ekitanda neweebuuza kati dokita ate bamuwa bati ekitanda ebyo byonna bisoboka Mukama waliwo omusawo ng'ali mu Amerika naye nga n'ekirwadde kimulumye mu Amerika kibabuze tebakitegeera naye ffe ne tugamba bwe tuti ono bw'aba alwadde mu mudduse mu Amerika naye nga ne mu Amerika waliyo alwadde gwe batamanyi kirwadde kimuluma naye gwe Mukama byonna obimanyi kati tusaba Mukama okole bw'oti abo abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi bajjanjabe bawone
waliwo anoonya emirimu ng'anoonya emirimu awandiisa application azimazeeyo awandiise buli wamu ataddewo naye ate abatannafuna mulimu lumu aba agula erindaazi n'asanga application ye ne bagimuzingiramu erindaazi n'alyoka ategeera nti ensi si nnyangu tannafuna mulimu naye ate bo bali yabawadde omulimu kubanga application ye bagitunda ebipapula kati batundiramu mandaazi kati njagala omutegeeza ategeere nti gwe Katonda nannyini ggulu n'ensi muwe omulimu kubanga ate wo tamala kukola application muviireyo Mukama waliwo anoonya omulimu oli nga guweddewo tamanyi kiddako ate ali mu nsi etaliiye lwatakola talya waliwo omulwadde ali mu kiyumba mulwadde ate alina okukola talina gasituka naye ate alina okusitula n'oyo muwe ekisa kye Mukama musumulule mu linnya lya Yesu waliwo abalwadde nga ne bye balwadde tebabimanyi waliwo yangambye bwati Mukama nti nali nsaba nti waliwo ebintu ebiyingira abantu mu biyumba nangamba nze kyanyingira n'olubuto ne lutandika okunnuma bonna Mukama basumulule mu linnya lya Yesu balina ebibayonka balina ebibayingira balina ebibatulugunya balina ebibafumita balina ebibanyonyogera naye Mukama byonna mu linnya lya Yesu buli anaawulira essaala eno musumulule mu linnya lya Yesu Omwana Katonda Ayinza Byonna Mukama abo abaana bo bamala n'okubawa ekyokulya n'ekyokwambala n'emirimu kuba balina n'obuvunaanyizibwa olabirira abantu baabwe Mukama ekyo bw'okimala Uganda tulina ekizibu ekinene nife Mukama tukwebaza nti mu maaso ag'omwoyo kino kyo wakisolovinga kati twagala mu g'omubiri nabo bakirabe kubanga si bonna nti nno balaba mu mwoyo abamu bwe tubyogera tebabitegeera bo balinze kuziika kati ekyo Mukama kyokka kye tukusaba kuba fe abalaba mu mwoyo tulaba era twalabye nga tulaba omuntu atambula atudde n'ayogera naye nga mufu nga tuyimiridde mu kubikkulirwa mu kitabo ky'okubikkulirwa essuula 2 nti oli mulamu naye oli mufu oyinza n'okuba minisita oyinza n'okuba pulezidenti n'okka n'obeera minisita wa health n'oyogera naye ng'oli mufu naye nga tomanyi nti n'oli mufu ekyo Mukama twakirabyeko mu linnya lya Yesu Omwana Katonda Ayinza Byonna ekyo Mukama tukisaba mu bulamu mu nsi ey'omubiri abantu bakirabeko Mukama abantu beesunga olunaku lwe banayimirira nga Museveni yeegolodde wansi nga Museveni ali wansi yeegolodde nga bba abantu bayimiridde Mukama waliwo gwe yatemako okugulu alina okugulu kumu olwa Museveni anjagala Mukama alitambula najja n'omuggo gwe mu nkwawa alina okugulu kumu tabalansinga ajje n'ekiti kye ayimirire akuba eriiso evvannyuma ku Museveni mu linnya lya Yesu waliwo ne gwe yajjamu eriiso kati ayina limu ajja kulikanula mu keesi bw'ati atunuulire Museveni n'eriiso limu oyo omuntu ali kuddiza ekitiibwa n'ettendo Mukama nga Museveni agalamidde tasobola kuyimirira nga Museveni agalamidde tasobola kutambula gwe yatemako amagulu ali mu kagaali asenvule empola n'akagaali ke bw'ati abe ng'asinga Museveni kuba Mukama Museveni yeefudde okuba nga ye namba 1 e Uganda ye buli kyakwatako aba alina kukiwangula oba mwagala oba temwagala era Mukama nsaba ossa omukono gwo ogw'amaanyi ayi Katonda ow'eggulu nsaba Mukama olage bannayuganda nti gwasinga byonna kuba kati bannayuganda bo bategedde bo bagamba bwe bati mu nsi ne mu ggulu tewaliyo kisinga Museveni bo bwe bagamba nze mbagamba nti mu ggulu waliyo ekisinga Museveni Mukama kibalage era Mukama tulangirira olunaku lumu omwaka guno Mukama tulangirira omwaka Mukama nalangira omwaka gwa funeral nalangira omwaka gwa state ogw'okuziika Mukama tugenda kulaba ku fulaga nga zeewuubira mu mirabba wakati mu linnya lya Yesu ekyo Mukama tukirinze ng'ambaga bakitunuleko bakirabe balikkiriza nti mu ggulu waliyo Katonda Ayinza Byonna Mukama bye tusaba bitono naye nga bye twagala bingi Bayibuli egamba nti Omwoyo Mutukuvu yasigala atuwolereza n'okusinda okutayogerekeka nsaba Omwoyo Mutukuvu asigale ng'atuwolereza okutuukiriza ebyo bye tutayogedde kuba Bayibuli egamba nti obimanyi abaana bo bano bye bayitamu byonna obimanyi Mukama nsaba obasisinkane mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda Ayinza Byonna tusabye amiina amiina waliwo ekintu kye mbadde ngenda okwogerako kye neerabidde kiri bwe kiti mwategedde Museveni kiki yakoze amangu ddala ng'olanya yakalayira bagambye bwe bati mobile money bazikyusiza kati ziri mu Bank of Uganda era mwetegeke aba mobile money mwetegeke eyo business bagijje mu
Communications Commission simanyi Telecommunications Commission bagambe bagenze okugigoberera mbungo omwaka simanyi financial year eyitako simanyi billions mmeka billions and billions of money simanyi US dollars mmeka kati bagikyusiza bagijjeyo eri mu Telecommunication simanyi commission bagiziza mu Bank of Uganda kakati bobo osindika sente wegendereze bazitutte bobo badde tonna bakimanya bazitutte kati sente ziyita wa Mutebire jukira Mutebire tayagala yadde kamera emulabeko tayagala kamera emutunuleko naye kati neza mobile manners tutte enchanja bibabulire bisinga kaawo now ayagala okwenenyawo yagala kulokoka owuliro yagala kudda eri Mukama oyina byobadde oyitamu ebikutawanya wulira ogenda kuddamu ebigambo bino era bagambye bwe bati mbw abantu bano abali ebweru kati babuuse tebakyasindika sente mu Western Union simanyi mu MoneyGram kale kati babypassinga emisolo oyimirira wano ng'essimu yo eyina partnership ne MTN oyimirira wano nozisa mu MTN n'omugamba wabula mama Ebene sinaako sente naye nasigazaako wano ndowooza 2,000 za kawunga teekako amazzi ogende ku dduuka ogamba ow'edduuka akuwa ennamba ye nenzisindika direct ku nnamba y'ow'edduuka ye namusenera akawunga kuba temugamba mbuno mpima emmere 7 ye yapima emmere sinze naye zemba ninamu ate nga balina okulya akawunga ebijanjalo byo byasuzeewo n'omugamba genda ow'edduuka agire bw'ati nze musindikire 2 zinakuwa akawunga ebyo bivuddewo kati byavuddewo oggulo bayiza weggulo mugendeeyo mubinoonye mujja biraba gamba nti ayi Mukama nkwebaziza olw'olunaku lw'olwaleero Mukama nkwebaziza olw'ekisa ekingi ky'oyina onkwatiddwa ekisa ebbanga lyonna lyentambudde nga mbuguma si buguma nga nnyinyogoga si nyogoga naye nkwebaza kuba obadde tonnansesema kati Mukama nkusaba onsaasire obutali butuukirivu bwange nsaba onsonyiwe era tonvaamu mpa omwoyo omutukuvu Mukama atuule munda mu nze ate abeere ne kungulu kunze anyamba okunnumiriza ng'obutukuvu ekibina omusango ate n'okusobola okuyita wesandiise nenenya obutali butuukirivu bwange Mukama onsonyiwe ompa obutukuvu n'obutuukirivu nzikiriza n'omutima gwange nenjatula n'akamwa kange nti ndokose amiina kiwedde n'ekyo ekyo Katonda omulungi ow'ekisa abankuumire abampeera omukisa mbaagala nnyo tewabaayo omuntu abajja ku mulamwa kale tuba ba NRM tuli ba NRM mu bagambe bwetu kale NUP bwe baya NRM kale ekyo tetukirwako ekyo ffe kasatu banga tumanyi gye tulaga gwe muwala gwe senga omuntu ajja n'akwesibako n'agamba senga omuntu ajja n'akwesibako n'agamba muwala gwe olina olubuto ng'okimanyi toyina lubuto kyobeera weewozaako gwe mugamba kimu ndi lubuto alulinda emyezi mu 9 alaba oba lunajja ate emyezi 9 gyonna 7 alaba obanga lunaaba luvuddeyo olina olubuto nina olubuto kuba okimanyi toyina lubuto kiki ekikweralikiza ate banaye bangambye nyina olubuto ndulina ekyo nakyo kiggwe wamma Mukama abawa omukisa mbaagala nnyo mu Mukama waffe Yesu I sign out nsigadde nze ASP Asiimwe Mwera.